Palaso, eh, Palaso, ono ye muto, wa muto wa wizi, wa mkuluwe. Palaso, ono ye muto wa we, avude yo, na sasira mganda we na mongi lako. Palaso, avude na tuvule chifane chitufu, eh, chike na maso ku wizo manizo. Palaso, ono yomuku, nzo ya, mbubalu ganda we manja basa tuwa paliwo. Ya singo kwa galaba neche mmanyi. Ya fayo. Mm. Ono avude na ganda mbutufu, wizo manizo talivu lunji. Palaso ya gami nti, okuva radio ya fa. Wizo ulambu waga nukutelida. Ya tuge ndi wizo depressed. Umutani depressed ya mtu uminya mivobo mnyikavu. Atama nchidako. Ali hopeless. Ageza kwete tenka nyo kupeida o. Pika anye. Ni wangubadeba gande bamutegwa bamkuteko nyo. Babeko bamuteka chiganyo tambla. Palasa agama nti wizo. Radio yali yafuka chitundu. Kubulambu wa wizo manizo. They had become a compliment. Buli omunga inachajuza kupeida o kwa mune. Era palasa agama nti okuva radio lwe yafa obulamu bwa wizo tebaddamu kubeera kyekimu newankubadde mbonga abooluganda bafubye nnyo to make sure nti obulamu bwa wizo bukyuka okuva radio lwe yafa wizo ebyokuyimba agezezaako naye talina nnyonnyonnyo kyatuuseeko legacy ya radio gyeyaleka emuaffectinze nnyo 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 obwagizi bwakendeera ne sente zenyini zakendeera kubanga business zakendeera akola za kubeerawo mpola mpola kuddukanya bulamu bwe bwatyo naye ng'obulamu bwe si bwe buli obwaliwo so agamba nti temunenya wizo kubigenda maaso temublaminga obulamu si bulungi because he lost a brother he lost a compliment yafiirwa omuntu yali amukwasaganyiza obulamu ne bufuuka obw'enjawulo that is wizo manizo okusinza ku Palaso bwe yayogere so n'agamba nti let's keep praying for wizo manizo obulamu gye bujja maybe bwongere okukyuka naye agamba nti myaka ebiri okuva radio ya fa 2018 up to date obulamu bukyaganyo terera ebintu bikyali bizibu bikyamufuukidde bizibu agezaako nnyo to make sure nti obulamu bukyuka naye tebunakyuka so aye mukulu wa Palaso bwatyo bagambye so buli asobola asabira wizo mumbeera najo osobolamu because he lost a brother he lost a friend he lost a compliment obwekitegeera that is it nze wa Emmanuel.